Nyuma olw'ebikolwa eby'okutemula abagoba boda boda mu bitundu by'eggwanga okweyongera, ebitongole ebikuumaddembe byatandikawo ebikwekweto eby'enjawulo okulaba nga bikwata abatemu abeenyigira mu kutemula abavuzi ba boda boda. Mu bikwekweto bino waliwo abantu bangi abazze bakwatibwa nga n'abamu balabiddwako nga baleetebwa mu kkooti okutandika okuwera ennemba n'emisango egy'obutemu. Sabbiiti ewedde ababaka mu lukiiko lw'eggwanga olukulu baakubaganya ebirowoozo ku nsonga z'okutemula abavuzi ba boda boda. Nga wano waliwo ababaka abeemulugunya ku ky'Amagye okwenyigira mu kukwata abateeberezebwa okutta abavuzi ba boda boda bano. Kati abo abaguzi b'eppikipiki bakwatibwa kituufu, naye ensonga lwaki bakwatibwa kubajjako enkola y'okugula ebibbe, kubanga basuubuzi kituufu naye basuubula bibbe. Ekyo tekiri mu mateeka. Palamenti yalibadde etunuulira omuntu lwaki akwatiddwa. Mu lukuŋŋaana bano lwe babaddemu n'abakulu okuva mu kitongole ekiketera munda mu ggwanga ki ISO bategeezezza nga ababaka ba Palamenti bwe balina okwesonyiwa ensonga z'okubatemula kubanga enfunda nnyingi bazze batemulwa kyokka nga bano tebaliiko wadde kye banyega. Ffe bakuba ennyonyi kati oyo mbubateesa ku boda boda, enguudo ebinnya bijjudde, abantu basula njala, bazunga na boda boda, tebalina muwadde ekikumi. Abavuzi ba boda boda ffe tumanyi omulimu gwaffe gututwala nawo wegutuyisa. Tetuyinza kukkiriza muntu wa Palamenti abeera mu mmotoka atajje atutegeerere ku mulimu gwaffe. Ffe tulina ebizibu byaffe nga ffe ababoda boda tuyitamu, so tulina okuba nga balina sowa kujja kuffe ababoda boda batwebuuzeeko. Netusobola gamba nti security erekeraawo okukwata olw'okuba ebitongole ebikesi bikutte. Buli kimu poliisi yebeekwata. Kizibu waliwo abaalema poliisi enoonyereza, okunoonyereza ne kugwa n'etwala mu kkooti. Bano bagamba wadde ng'ebitongole ebikuumaddembe bikoze ky'amaanyi okukwata abo abagambibwa okwenyigira mu bikolwa eby'okubatemula, balina okutyolwa bano okuvunaanibwa mu kkooti eza bulijjo eziyinza okubayimbula essaawa yonna ne bakomawo okubatigomya. Okusaba kwabwe kugamba nti kkooti masho zikole. Nange mbawagira kyalibadde kirungi kkooti masho ne zikola olw'ensonga obudde buno ebitongole ebikesi biri mu kumobilizinga ababadde bafacilitatingira obutemu. Banange mulekeraawo okutemula, Palamenti egamba nti kibi. Kakati ndowooza kkooti masho eggulewo abatemu abo batwalibwe mu kkooti masho. Omusirikale w'ekitongole ekiketera munda mu ggwanga Yohana Maria Muzeeyi asinzidde wano n'asaba abavuzi ba boda boda bano okwongera amaanyi mu kubawa amawulire agakwata ku batemu wamu n'okubeera obulindaala eri abo bonna be basaabaliza ku pikipiki zaabwe. Amaanyi ge bateeka mu kutta omubbi baali badde bagateeka mu kunoonya obujulizi obupiininga omubbi, olw'ensonga nti buli pikipiki ebbibwa ne battirako omuntu wabaawo gyegenda. Kati bw'ottoona assa omuntu ate gyegenda tomufuna. Kyokka ono agamba wadde nga waliwo ebitongole ebimu ebiremereddwa okutuukiriza obuvunaanyizibwa bwabyo, bo tebayinza kutunula butunuzi nga waliwo ebitagenda bulungi mu maaso. Mu ngeri y'emu ono abasabye okwekolamu ebibiina eby'obwegasi basobole okuganyulwa mu nteekateeka za gavumenti ez'okukulaakulanya bannayuganda.